Okay, good morning our dear viewers. Babuzaka batulaba ku Soul TV abakererako namwe mwena abatulabira yona gye musinzira okubanga mutulaba olunaku olwaleero tukeredde wano mu kibuga Kampala. Buli lunaku olukya tuba tubala ennaku ezigenderera tutuuke ku lunaku olw'okujaguza amazaalibwa era nga mu kibuga Kampala kabeera kayisa nnyo keerere. Olunaku olw'eggulo ekitongole ekya Uganda Police kyavuddeyo nekyogerako eri bannamawulire n'eri eggwanga ekyongera okubanga kitangaza ku nsonga ezimu naddala ezikwatagana n'ebyokwerinda mu kiseera kino kyetulimu eky'ennaku enkulu. Ebimu bye basinze okubanga bateekako essira y'engeri abantu gye balina okubanga beekuumamu mu kiseera kino kyetwolekedde. Bategeeza abantu naddala abayita mu bitundu bino nga ebibeeramu abantu abangi nga bw'otunuulira wano bwe tukoledde mu Kisenyi kumpi ne Nakivubo wano nti bw'oba ogenda kuba ogula ebintu naddala engoye n'ebintu ebirala olina okubanga weegendereza ebyokwerinda bisooka naawe omuntu owa bulijjo olina okubeera mwegendereza nnyo nti bw'oba ogula olugoye weetegereze olugoye lw'oguze balupaakinze tebakuteeramu bino ebigoyegwe bye bimaze okusalaasala oba ebiveera n'ogula wala olugoye olutuufu ate ne bakupaakingiramu ebiveera. N'olwekyo ne bagamba nti omuntu alina okubanga abeera bulindaala si kulinda ne basooka ne bamupaakingira olugoye n'avuga n'atuuka ewaka ate n'akomawo n'agamba nti bampeeze. Ensonga ey'okubiri babadde balabula abantu nti bwe mubanga mutambula mwegendereza okubanga mufuna abantu abemusanga mu motoka oba mu bidduka bimukozesa babaweereza ebyokunywa kubanga omuntu ayinza okuweereza ekyokulya oba ekyokunywa oba oliawo n'akusumagiza n'akugako ebintu byekirala. Balabudde abagoba b'ebidduka bonna nti beewale okubanga bavuga endiima n'okuvuga long distance nti omuntu bw'aba asobola okubanga tavuga lugendo oluwanvu nnyo nti bw'aba avuge atuuke katugeze wano otuuke e Kabaale ove e Kabaale ate ovuge okomewo otandike okwebaka oba oliawo kyekyandiviirako oba kiviirako obubenje bungi ng'era ne balabula abo bonna abavuga ebidduka okubanga bagoberera amateeka. Ne minisitule yennyini ey'ebyentambula yavaayo n'erabula abantu abadde bakozesa motoka zino ezibadde zitwala abaana b'amasomero zoyinza okuyita school vans okubanga zitambuza abantu olw'okubanga abantu bajja kubanga batambula nti gwe banaakwata bajja kubanga ate bamuvunaana ng'amateeka bwe galagirira. Era byogeddwa omwogezi wa poliisi olunaku olw'eggulo omwami Kituuma yavuddeyo saako ne Michael Kananura ayogerera entambula y'ebidduka n'ebirala bingi bye tugenda okubanga tubalondoolera mu wiikendi. Naye nga olwaleero twagadde okubanga tubalagako embeera nga bw'oba otunulira sayidi ey'eri ekyemmanga otunulira abantu nga bagenda amaaso n'okubanga bagula engoye oba oliawo abamu banoonya za kutunda mu Ssekukkulu abalala banoonya za kutwala mu byalo bwe baba bagenda. Naye ensonga eno nayo poliisi yagyogeddeko olunaku olw'eggulo nti abantu ababeera mu bifo ebirimu abantu bangi nga boolaba saawa zino ekiri wano e Nakivubo olina okubanga weegendereza ensawo yo olina okuginyweza. Tolina kubanga otambula ng'ensawo yo ogiweese ng'eri mabega oba nga zipu nzigule kubanga n'abagezigezi bakozesa omukisa guno okulaba nga banyakula ebintu ku bantu. N'ekirala babalabudde okubanga beegendereza ku bantu ababatikirako ku migugu gyabwe nti bw'oba olina emigugu eminene bw'otuuka awantu olina kugamba leeta nkusitulireko nkutwalireko ku migugu nga tomanyi wagyalaga tomumanyi oba talina stage gyava manya oyinza okubanga otomeddemu abafere. Era nga ekitundu kino kyekimu ku kyalimu abantu be batera okuyita abagezigezi ate nga be bagezi b'omu kibuga oyinza okuyita abanyakula amasimu n'ebintu ebirala. Naye okusinziira ku ekifo kino kye tulimu batutegeezeza nti oluvannyuma lw'omugagga Hamisi Kigundo okubanga yazimbawo ekisaawe kino ekya Nakivubo ate abayaye bonna abaali mu kitundu kino yasobola okubanga babatraininga ne babaweereza emirimu. Era wano kizibu nnyo okusangamu abayayeyaye ababeeramu nga abangi nga banyakula obusimu bw'abantu saako n'okutwala emigugu gy'abantu n'okubabbako esente n'ebintu ebirala. Abantu abalimu kati bagenda maaso n'okubanga bakola. Naye ekirala poliisi yayogedde bagenda kubanga bakozesa zi kamera zimulengera wala era naye wano wetuli waliwo kamera zibagenda okubanga bakozesa okulaba nga basobola okubanga balondoola ababbi oba oliawo abaagala okukozesa omukisa guno okulaba nga bagenda maaso n'okubanga babonyaabonya abantu abayinza okubanga bagenda mu nnaku enkulu okubanga bajaguza amazaalibwa ga Mukama waffe. Awasigadde ekibuga kyo embeera ekedde bulungi nnyo. Abantu bakyakozesa omukisa guno okulaba nga banoonya kasente aka Ssekukkulu basobole okubanga bagenda okujaguza amazaalibwa bw'oba oliawo n'akasente kaabwe kali mu nsawo. SPD n'omulabi waffe atulaba ku Soul TV
ye embeera gye twagadde okubanga tubalagako olunaku olwaleero. Awasigadde entambula wano wabaddewo akalippanga n'akatonotono naye wetwogerera akamaze okubanga kavaawo, omuntu asobola okubanga ayita waliwo Nakivubo Bulu, nasobola okubanga akozesa Kisenyi wa Nakivubo n'ayolekera paaka empya oba enkadde, asobola okubanga atambula obulungi. Wano okuyimirawo baasi n'emmotoka eza bulijjo zifuluma buli dakiika, tegeeza nti abantu abamu batandise okubanga boolekera ebyalo okubanga bajaguliza wamu amazaalibwa n'abantu baabwe. Nkoze ne Mubiru ne Peter, njagala kuddayo mu studio mugende mu maaso n'okuweereza. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.